Tubaaniriza mwenna mikwano gyaffe abali Facebook, abali ku YouTube, ku Telegram, WhatsApp, abali ku mikutu gyaffe gyonna. Tubaaniriza mu linnya erya Yesu Kristo, Mwana wa Katonda omulamu. Mwebale nnyo okubeerako, mwebale nnyo basupporters aba ministry eno abayimirira awamu naffe mu buli nsonga yonna obutakoowa and willingly nga mukikola n'okwagala. Thanks for that love. Mwebale nnyo okuyimirira ne Harvest Teaching Ministries. Tubeebaza nnyo abatwagala ennyo, aba top fans, top sharers, top supporters, and everyone, those who contribute on different issues. Abandi mabega mwogera nnyo aba contributing on different issues. Mwebale nnyo, Mukama abawe nnyo omukisa. Tugenda mu tendo era nga tukyali ku last chance reloaded on different religions. Teweebaala naawe bajja naawe omulokole, naawe banatera okutuukako bakugolole batandike okwatuza abalokole obulokole. Amiin. Derapo beerako yaniriza mikwano gyo sharinga wabeewo n'omuntu omulala afuna ku njiri eno mu linnya erya Yesu. God bless you. Tendereza,
Jambo la beno Yesu vyakoleno. Jambo la
Hallelujah. Come up here, Basque. Yeah, set my microphone well. Mbalamusizza mwenna mulijja Mukama waffe Yesu Kristo omwana Katonda omulamu mukulike mu wiikendi bannaye bwebale twebaza Katonda abakuumye nga mukyali balamu twebaza Mukama nti buli olukya ng'okyali mulokole nga tomuunze naliso twebaliza Mukama obudde bukya nga zaakubye n'otandika okwogera ebigambo nga nawe kennyini obuuza njogedde ki bannange waya zino natandise nozisabira nga ngamba God insulate my wires. Abasajja bagenda kweddamu lyennyini. So mikwano gyange twebaza Katonda abakuumye nga waya zo zikyali insulated ng'okyayogera ebintu ebitegeerekeka. Mukama atuledde bulungi mwenna abalina obuwanguzi bwe mutuuseeko tubayozaayoza ate abafiiriddwa bannange kibi nnyo naye okufa bwe kutyo okutuyambira awo buli woofa abobadde otadde ku puresha nabule bafuna ku kiwummulo nange era olunaku olwo we lulituuka ate olisanga nga aba seventh-day nga baga Dewolo yafa abasiraamu ne bagaa nti tuli kugira mu Qur'an yagirinnyamu era essanyu ne liba ppitirivu naye omulundi guno gwokka mbadde nsaba ti ne bwe ndwalanga bulwazi eddiini zino zeeraliikirirenga Abadiventi, Abamamoni n'Abagundi, aba Jehovah's Witness kubanga kuno kulabula ffe tukola last chance tuwoninga era tuwaayo omukisa buli muntu yenna okulaba oba akyasobola okukyusa endowooza. Waliwo emyaka tetukiririzaamu ng'endowooza zisobola okukyuka ne wabaawo n'emyaka ng'endowooza tesobola kukyuka nga oba jjajja yalokokanga jjajja Angelica Nalubega mu Luganda gwe bayita Angelica naye bwe yalokokanga nze namwatuzanga obulokozi nga nnyina okufuba okumwatuzanga buli lunaku kubanga ng'abeera mulokola olunaku lumu ate nga nalo teruwera kubanga lumu namwatuza bwe mmala omwatuza ne munnyonnyola obubi obuli mu kunywa emmindi kyabalokole tebagikkiriza naga tugireke ate munnange bweba etwala mu muliro ng'ate olwedde nkuwulira ne mutwe bwawulira ebbugumu limuyitamu jjajja kyava ŋŋamba kale gireke tegireeta kubanga yatumanga omuliro naga nvudde ku mmindi kati taaba musuule yenna konze musuule taaba bisuule babyokye naga kituufu lindako mayemba wanadda tujja kubyokya kakati wabanga wakayitawo eddakiika 3 n'agamba tewaliwo omuntu ayinza kumpeereza mmindi yange nani aliwaawo ne bamugamba mukuye dduka genda ava omwatuza obulokozi antuma emmindi ne mbuga jjajja walokose okulokoka wayingidde mu ddiini endala empya jjajja naga nti okay tibo tebanywa mmindi tebanywa amangu ago yeerabidde omutwe nga tensoni sipaani efuuse ntini nnyo ng'ey'embaata n'obutawera naye nno munnange kati nga tulina mukuumira awo tewaliwo bulediyo buno obuyinza okuba bwaliwo nga tuli baavu yali asaana kufuna kalediyo nga kamwatuza obulokozi ng'okera muteerako ddamu ogamba Yesu olwaleero nga bwe biggwayo n'omugaa ddamu oyajjajja ddamu oyatule kale ebyajjajja
simanyi gyali leero kubanga saaliwo ng'afa kwongera kumwatuzaamu oba yesu alisaasira wali basaasidde tewali amanyi naye nga bwatyo bwe yali. So ebigambo bino tubibuulira abantu abakyalina amagezi agabuulirirwa, amagezi agasobola okutegeera. N'olwekyo ngenda kutandikira mu Timoseewo ekyokubiri essuula ey'okuna layini nja kufa ku ya 10. Timoseewo ekyokubiri essuula ey'okuna layini nja kufa ku ya 10. Timoseewo ekyokubiri essuula ey'okuna. Kakati tujja kufuna omusomi wa bayibuli kubanga ebyuma byaffe. Timoseewo ekyokubiri olwokubiri layini ey'okuna agamba bw'ati. Timoseewo ekyokubiri 2:4 agamba nti siwali mulwanyi bw'atabaala eyeenyigiza. Nnya tuli ku nnya 10. Timoseewo ekyokubiri 4:10 agamba bw'ati kubanga Dema yandekawo ng'ayagala emirembe egya kankano n'agenda e Sesalonika, Kulesuke e Galatiya, Tito e Dalumatiya, Luka yali awamu nange yekka. Otyo twala Mako omuleete wamu naawe kubanga ngasa olw'okuweereza. Naye Tukiko namutuma mu Efeso. ensomera Timoseewo ekisooka essuula ey'okuna layini ey'e10. Timoseewo ekisooka nnyo so si ekyokubiri agamba kubanga kyetuba tutegana ne tufuba kubanga twasuubira Katonda omulamu. kyetuba tufuba ne tutegana kubanga twasuubira Katonda omulamu, omulokozi w'abantu bonna, omulokozi w'abantu bonna, okusinga w'abakkiriza. okusinga w'abakkiriza. Yesu yafiirira abantu bonna, abakkiriza be bakifunamu. Kati ono agamba ffe kyetufa tufuba, ekitufubya ne tuleekaana. Omuntu ayinza okugamba mwani abasasula. Amazima bino si byakusasulwa, never. Bino sina byakusasula. N'abasasuzi tolina bw'oyogerera ku mamoni, omusasuzi n'akusasula kubanga yeno mumamoni abamu musosera muwulira nga tumwogera. Naye agambye kubanga kyetuva tutegana ne tufuba, birimu okutegana n'okufuba kubanga twasuubira Katonda omulamu, otyo omulokozi w'abantu bonna, okusinga w'abakkiriza. Ono gwe tulina si wa kigulupu, si wa Bamisiri, si wa bantu abatali balokole, naye okusinga agasa bakkiriza. Bo bano abalala ababembeekereza ng'omulimi w'abembeekereza Nasalebbeedi, naye nga Nasalebbeedi si gyagenda okufunamu ensimbi, agijjamu ebirala by'anaakuza n'abifunamu ensimbi. 11 tugenda kwesa sipiidi ya waggulu nnyo. Lagira ebyo obiyigirizenga. Lagiranga ebyo obiyigirizenga. Keep commanding and teaching these things. Ojja kwesa sipiidi y'amaanyi. Omuntu yenna atakunyomanga lwa buvubuka bwo. Otyo tanyooma gwe bw'okyenga buli omu awoza mumpi tayira gundi ekalisa nga nnene kye yeekana kyekkalisa ye oyo muntu yenna takunyomanga olw'obuvubuka bwe, naye beeranga kyakulabirako eri abakkiriza mu kwogeranga beera kyakulabirangako eri abo abakkiriza. Such that you can walk the talk and you talk the walk. Mu kutambulanga entambulanga zo zibeerenga nga ziri guided otyo. Mu kwagalanga ebyo bisatu. Mu kukkirizanga. Mu kubanga omulongoofu. Bina ne mu kubanga omulongoofu ebintu 5. Amulekedde ebintu 5 nga byebyensibo n'agamba okutuusa lwendijja. Agambye let no one look down on you because of your youth, but be an example and set a pattern for the believers in speech, in conduct, in love, in faith, and in moral purity. Obwo obugambo obwo buli muvubuka yenna na buli muntu yenna asooka bukwata obwo oba oluyiriro 12 bumutambuliremu bubukolere ng'emu enjiri bwetambula. Genda mu 13 okutuusa lwendijja. Nyikiranga mu kusoma n'okubuuliranga n'okuyigirizanga. Kanso tera mukoma. Okutuusa lwendijja. Nyikiranga mu kusoma
okutuusa lwe ndijja nkolere ekintu kimu, nyiikiranga mu kusoma n'okubuuliranga olwomaze kusoma n'okuyigirizanga. Ebintu bino byawukana bulungi nnyo. The Bible y'Oluzungu egamba nti like come, devote yourself to public reading of scripture, to preaching and teaching the sound doctrine of God's word. Ebigambo bino bikulu naye simanyi Bayibuli eyinza okubanga yasigalira kuwoomera nsi. Mpulira sensi, mpulira ekigambo nga kinene nnyo, nga kirira kiriya nga kyeyerudde, nga kijjidde ne ku highway, nga tekiriika kisobola kiyimiriza. Agambye okutuusa lwe ndijja, kyotyo ng'oli eyo bino nkusibirira, kyotyo nyiikiranga mu kusoma. Yesu yasomawa kambye oyamye theology kusoma okwo yamanye ebitabo ebingi. Bayibuli yagamba mubulizi yagamba okusoma ennyo kumala ebiseera byonna butaliimu. Mubulizi n'amaliisa ng'agudde mukooti ng'enga omwegendereza emmalayi nayo nkulu. So Bayibuli yagambye nyiikiranga, tagambe nti somangayooko, tagambe nti somangayooko kyobakwatayo akatabo kamwe akakanfata obeere nako nga tekaggwako. Agamba nyiikiranga mu kusoma. Okunyiikira osuula katabo ku katabo, katabo ku katabo. Naye bakusanga oli awo olina akatabo ko akakiyosiki katugeze kashifulo nga kapya nga tonnaba kasoma. Ngeza bugeza bannange mwe mwenna abali mwina obutabo obufaana bweruti. Weebale Yesu. Kakati mbadde okugamba okunyiikira kuba kuddingana. Mu Luzungu agambye nti like come devote. Omwo mwe tujja ekigambo devotion. Nga bw'owulira devotion z'okuŋŋaana, devotion z'okuyimba, worship devotion. Okudevotinga, to devote is to commit. You commit yourself to something. Kuno kubanga nga kufumbirigana na kintu. Agambye devote yourself to public reading of scripture. Natekawo koma. Nagamba to preaching. Ngalinga agamba bw'oba tosomye tobuulira. To preaching. Naye n'ateekako n'ekyokusatu. To teaching. Preaching kirala. Because a preacher hears it, a teacher speaks it out. Omubulizi w'enjiri akibwatuka ate omusomesa akyogera. Oli akireekaana. Bw'aba abuulira ku any time. Omuliro gugenda kujja. Yimuka ogambe nja kuyimirira. Ate omusomesa akusomesa mpola n'akunnyonnyola ekintu n'okitegeera bulungi. Kyova olaba olwaleero ngenda kwogera mpola, ngenda ku teaching. Awakalidde ddala. Teaching. What do we teach? The sound doctrine of God's word. Kiki tusomesa enjigiriza entuufu eya Katonda. 14. Tolekanga kirabe kiri mu ggwe. Kiwaweebwa olw'obunnabbi awamu n'okuteekebwako emikono gy'abakadde. Very good. Kitegeeza obunnabbi weebuli. Obunnabbi omulimu gwabwo butulagula. Amakanisa galwana n'obunnabbi. You are wrong. Obunnabbi bwina okubaawo. Then okusibwako emikono nako kufudde press battery. Naye ebyo byonna birina okubaawo. Nyina gye ndaga. Oluddako 15. Ebyo birowoozenga obeerenga mu ebyo okuyitirira kwo kulabika engeri bonna. Okuyitirira kwo kulabika engeri abantu bonna. Waliwo bwe tugenda nga tuwangula, ne tugenda nga tweyongera, ne tugenda nga tuyitirira. Okuyitirira famire neekulaba, okuyitirira ekyalo ne kikulaba. Waliwo etuyitirira, okuyitirira kwaffe ne kulabika eri abantu bonna. N'agamba atya? Weekuumenga wekka n'okuyigirizaako. Nyiikiriranga mu ebyo. Kubanga bw'okola bw'otyo
olyerokola wekka era naawe abakubuulira. Very good. Kakati ekyo kyengenda okukyensimbukiddeko ekyo okubagamba pay close attention to yourself. Mu bracket nagamba concentrate on your personal development. Okulaba nga gwe weekolamu omulimu nga gwe and to your teaching. N'essomo lyo n'ebyosomesa. Concentrate to your personal development, to your teaching. Ekiddako, persevere in these things. Binywereremu, hold to them. For as you do this, you will ensure salvation, both for yourself and for those who hear you. Akantu ako kalungi nnyo, nkasibira eri buli muntu yenna ali wano. Nga bwe mukalabaako akagamba pay close attention to yourself. Tunuulira bulamu bwo, concentrate on your personal development. Laba nga oyongerako ku bulamu bwo and to your teaching. Ng'olina ne byosomesa biconcentratingeko ebyo bibiri bw'obipersevering'amu nga weeconcentratingeko okulaba nti nkyuka okulaba nti nyina obulamu bwange bulina bwe bulaga mu nsi y'omwoyo. Ekirala nsomesa bye nsomesa byonna mbijja mu Bayibo oba bitambula bwe biti n'alaba bino bw'ona obinywereramu nti for as you do this you will ensure ojja kuba gwe ofunye obukakafu nti eggulu olimaze obulokozi obulina both for yourself eri gwe and for those who hear you, gulupu endala eri abakuwuliriza. Kakati ebintu bino mubikwate bulungi, mubikwate bulungi. Bayibuli bwegamba nti to paying attention, nti attention ku bulamu bwaffe n'eri abalala tujja kulokola obulamu bwaffe ate tulokole n'abalala. Kitegeeza kyangu nnyo gw'omuntu gwe okulokoka abantu ate abalala ne batalokoka. Ate kyangu nnyo abantu bonna ne balokoka nga bwe mulaba ku Musa, abalala ne bagenda ate be yasomesa ne bamugamba bakuutire abagenda kujje ku lusozi tukutte. Kakati eno njigiriza gye bayita mamona. Abamamoni bantu bano bakonsentratinga ku kye bayigiriza kituufu, naye bagenda kumaliriza beezikiriza nga tebafunye bulokozi olw'ensonga nti tebasomesa kigambo kya Katonda naye babana bulwanyi nakyo. Naye ekigendererwa mu kubuulira ne mu kusomesa tuba tugenderera bantu kulokola bulamu bwaffe n'okulokola obw'abalala. Yensonga attention tugyetunuzaako ate ne tuyamba nnyo ne mu kusomesa abalala nabo ne baba nga balokoka. In other words, bino ebintu nga tubyogera temulowooza nti bikoma wano. Abawulira basobola okulokoka era abawulira basobola okuzikirira singa tuteekayo mutima ku bigambo bye tunnyonnyola, ku bigambo bye twogera nga tukebera amadiini n'okiyita provocation and injuring people's feelings or religious feelings. You know, according to the law, according to penal code, ochawuza penal code weepene naye nkubuulira omutawaana gujja. Waliwo okukulembera abantu nga mugenda mwembi kuzikirira. Bayibuli egamba muzibe bwakulembera munne bonna bagwa mu kinnya kyekimu. Kakati bamalireyo abamamoni bano olw'ensonga nti tetwagala kukomya kintu kyonna mu kkubo. Nabadde njagala kubakomyawo nga siwulirayo wadde akamunyeenya naye ne tugamba tukimaleyo. Abamamoni gwe twayise yatidde. Omulala n'aŋŋamba nti bo tebawakana okujjako nga tuwakanira mu kitabo kyabwe ate nga be bayigiriza. Kale nabasabye bajja kujja babeere nga be bayigiriza. Ng'omuseveni Fidel eyavuddeyo, waliwo eyavuddeyo adda mu politics gwez'Abadvent, naye ebintu byakubya oli ng'olaba talina byatereeza, ng'ebintu bimukuba yeyeebuza ebibuuzo yabyeddamu yakola byonna. Baana bamusheyalinga awo. Okay, kakati abamamoni twakoma ku 50 Mammonism. Okay,
50, yeah. Twakoma to the book. Baba Mammonism claims the book of Mammon is superior to the Bible. Abamoni basomesa nti ekitabo kya Mamoni kisingira wala nnyo Bayibuli. Eyo nsobi Bayibuli yegamba mu Zabuli ey'ekumi layini ey'omusanvu. Bayibuli etugamba etya? Zabuli 19:7. Zabuli 19 layini ey'omusanvu. Agamba etteeka lya Mukama lyatuukirira erikomyawo emmeeme, okutegeeza kwa Mukama kunywevu, okuwa abasirusiru amagezi. Mu Luzungu agambye the law of the Lord is perfect, flawless. Teririmu nsobi yonna. Is perfect, restoring and refreshing the soul. Era yezaawo ate era yetunaaza nezabujja emmeeme zaffe. N'agamba the statutes of the Lord are reliable and trustworthy. Oluzungu lukijja bulungi. Byesigamibwako ate bya bwesigwa. Making wise the simple. Kati Oluganda nange sindamanya gye lubijje. Sindamanya gye lubijje. Naye nga eyange eyo KJV Amplified Bible bwetyo bwegamba. So twogera ku kigambo kya Katonda ne mu Yokaana 17:17. Yokaana 17:17 Bayibuli yegamba mu Yokaana 17:17 twagala bbangu y'abantu obatukuze mu mazima, ekigambo kyo ge mazima. Obatukuze mu mazima kubanga ekigambo kyo ge mazima. Mu Luzungu n'agamba sanctify them in the truth, set them apart for your purposes, make them holy, your word is truth. Kakati bano abasajja abazala wa Bayibuli ng'ate nabo bagamba the Church of Jesus Christ for the Latter-day Saints, nga nabo bagamba Yesu. Naye byonna tubiyita nzirugaze ze tuyinza okutemako ne tuzijja ku bulokozi ne buwewuka. Mugenda kunyumirwa obulokozi nga bulina ekkubo lyabwo mwe butambulira, ng'abaana n'abazzukulu bamanyi nti bino bye byekirokole, bino si bya kirokole. A Mammon apostle admits the book of Mammon has a familiar spirit. Omutume omu w'Abamamoni akkiriza nti ekitabo kya Mamoni kirimu emizimu egyefaanaanyiriza. Mizimu kino ekijja n'olaba omuzimu ogwo ogujje nga gufaanamu kitaawo oba jjajjaawo, ezo tuziyita familiar spirit. Era yagamba bw'ati omutume w'Abamamoni nti the only way a dead people could speak out of the ground, kyengeri yokka omuntu omufu gy'ayinza okwogera nga ava mu ttaka, or low out of dust, oba nga ava mu nfuufu, would be by the written word, and this the people did through the Mammon. the book of Mamoni. Through the book of Mammon. Nti era engeri eyo yokka eyita mu kyawandiikibwa, ate era abantu abo we batyo boogera mu kitabo ky'Abamamoni. Balina kikolera mu kitabo ky'Abamamoni. Truly it was a familiar spirit. Ddala guno gwali muzimu ogwefaanaanyiriza. Kaakati bo bakkiriza nti ekitabo ekyo kya dayimooni. Bayibuli yo neetulabula neetugamba mu kitabo ky'Abaleevi 2:27. Baleevi 2:27. Era omusajja oba omukazi asamira omuzimu oba omulogo talemenga kuttibwa. Tatyo banaakubanga amayinja. Banaabakubanga amayinja. Omusaayi gwabwe gunaabanga ku bo. Omusaayi gwabwe gunaabanga ku bo. Era babuulira wano we mba babuulira temubataasa bwe mubaleke kubanga sibakubye n'amayinja. Nga boogedde ku kitabo eky'omuzimu. Sinnalagira n'abaana nti mubalumbe mukube giraasi zaabwe amayinja. Naye mukazi, a man or a woman who is a medium, who pretends to consult the dead, or who is a spiritist, shall most certainly be put to death, and be stoned with stones, and their blood will be on them, or will be upon them. Mbu tebajja na kubaawo, naye eyo ndagaano nkadde tetubakuba mayinja naye Katonda alaga nti yali takolagana na mizimu. Mu Samwiri ekisooka 28:7 mpaka ku 8, awo wonna
bayibuli erina okuyigiriza kwetuyigiriza netulabula. Awo Sawulo n'alyoka agamba abaddu be nti munoonyeze omukazi aliko omuzimu era gyali mubuuzi. Abaddu be ne bamugamba nti laba waliwo omukazi aliko omuzimu Endoli olw'omunaana. Sawulo ne yeekyusa n'ayambala ebyambalo ebirala n'agenda. Ye n'abasajja ababiri naye ne bajja eri omukazi ekiro n'ayogera nti ndagula nkwegayiridde n'omuzimu onninnyisize buli gwe naakugambako erinnya. Mwenda. Awo omukazi n'amugamba nti laba omanyi Sawulo bye yakola bwe yazikiriza mu nsi abo abaliko emizimu n'abafumu. Kale kiki ekikuteeza obulamu bwange ekyambika okunzisa? Kiki ekikuteesa obulamu bwange ekyambika okunzisa? Nga babatta kyembadde nkugirayo tikuva dda nga Katonda takolaganako n'abasamize, takolangako n'abalina emizimu. Naye leero lwaki tabatta? Kubanga ekibonerezo ekikulu kiri kumpi nnyo, kisembedde kumpi. Yensonga lwaki tewali kikussa. Yensonga lwaki tewali kikussa. Mu makooti mu nsi eziri civilized bwe baba bakuyingiza mu kooti bakuggyako obunnyogoga. Mu nsi eziri civilized simanyi obona wano tukikola. Bakuggyako baziyita batya scarves. Bukafusi babukuggyako ku mikono n'oyingira ekkooti nga ekyo kyokka kiba kimazeewo eddembe ery'omusibe ajja mu kkooti. Naye kale ebyo nneme bigendamu kubanga bakalifujjo bayinza okulandukira ku ekyo ne bagana natema omuntu oba ekasajjagirwa. Kakali basebolanyabo mbadde kyegamba nti ensonga y'Abamamoni nfu ey'okugamba nti ate omuzimu nabo ne bakitendereza ne bakiteeka mu gundi yaabwe ne bakiwandiika lwaposo waabwe nakipraisinga. That is wrong. Teriyo nkolaganayo neddiini ekolagana n'ebyo eby'emizimu. Ffe ne tukikiririzaamu era tetuyinza. Tewalina nsonga eba etukyusa ate kufuuka Bamamoni ng'ate twalinga tusabira. Eyo busamize ffe obwaffe ate obumu bwalina organizediko. Tusabira ne tubivaamu ne tujja nga tudduka tuzze kwetaasa ku mizimu ate tugwa ku mizimu egy'Abamamoni. Ebyo mu mirembe kisooka 10-13 eyo ye Bayibo. Bw'atyo Sawulo n'afa olw'okusobya kwe yasobya Mukama olw'ekigambo kya Mukama ky'ataakwata era kubanga yalagulwa eri eyaliko omuzimu okumubuulizaamu. Ekittisa Sawulo ensonga eyo mugikwate. Sawulo lwaki afa? Yagenda okweraguza ku muzimu n'afa. Leero mmwe abeeraguza lwaki temufa? Kubanga mugenda okufa kwammwe kusembedde. Kyekibalemesa okufa kati kubanga guno gwe musango ogusembayo. This is the last generation. Eno generation esembayo tewaliwo kitisa muntu bali ekyabattisanga ng'ebyageyeena biri wala. Naye leero ekigaana okututtisa buli fujja erikolebwa geyeena eri kumpi yeneeramula. Kati oba oyo ye baamutta yali mu ndagaano ekadde nga babatta. Kati leero tetubatta kubanga ebbukumu lya geyeena aba mutandise n'okulirekako. Ebyo mu mirembe ekyokubiri 33:6. Era n'ayisa mu muliro abaana be mu kiwonvu ekya mutabani wa Kinomu n'alaguza ebire n'aba n'ebyobulogo n'ebyobuganga. N'agendanga lyabo abaliko emizimu n'abalogo n'akola obubi bungi mu maaso ga Mukama okumusunguwaza. Kati bw'oyagala kusunguwaza Katonda okola ebyo. Tugende maaso. Beera shapu nnyo kyo. Tugambye olunyiriri olw'omukaaga Isaaya 19:3. Isaaya 19 layini ey'okusatu. N'omwoyo gwa Misiri guliggwamu wakati mu yo, nange nditta okuteesa kwayo. Era baliragulwa eri ebifaananyi n'eri abasamize n'eri abo abaliko emizimu n'eri abalogo. N'omwoyo gwa Mukama guliggwamu, kasita guliggwamu wakati mu yo,
nange ndita okuteesa kwayo. Kakati nga kati omwoyo gwagibwawo etandika kulagulwa. Kati ebyo byonna biraga nti abooluganda abo tebaliimu kantu konna. Isaaya 19:3 lwomaze, Isaaya 29:4 lwensembyayo. Kati gwe mulokole eby'Abamoni bwe biba tebikwatako nnyo, kale kwata ennyiriri eziri against. Era olikakanyizibwa era olyogera ng'oyima mu ttaka, n'ebigambo byo biriba wansi nga biyima mu nfuufu, n'eddoboozi lyo liriba ng'eryoyo aliko omuzimu, era liyima mu ttaka, n'ebigambo byo biryogerwa kyama nga biyima mu nfuufu. Bagamba ani oyo gwe balangira? Yerusaalemi. Yali alemye enjiri akiganya yatta bannabbi. Okay, tuzzeeyo basema ne bannyabo, tugenze ku kiddako eky'ataano-2. Mormonism teaches that all who reject the book of Mormon will go to hell. Abamoni basomesa nti buli muntu yenna agaana ekitabo kya Mormoni agenda mu ggeyeena. Kati okutiisatiisa bwe kutyo buli muntu yenna olwo ne kimutwala emisinde asobole okukkiriza ekitabo ky'Abamamoni. Naye Bayibuli egamba etya mu Yokaana 12:48? Agaana nze n'atakkiriza bigambo byange alina amusalira omusango. Ekigambo kye nayogera tekiri musalira omusango ku lunaku olw'enkomerero. So si kitabo ky'Abamamoni. Yesu ayogera ku kigambo kye, ayogera ku Bayibuli. Whoever rejects me and refuses to accept my teachings has one who judges him. Buli agaana ebya Yesu alina amulamula. The very word that I spoke will judge and condemn him on the last day. Last day sembedde kyova olaba ebyo byonna bigenda kuggwa. Tunaatera okusirika amaloboozi gano gabenga tokyasobola kugawulira. Ne tugenda ku kiddako. Mormonism teaches that you must accept the book of Mormon to be saved. Abamoni basomesa nti oteekeddwa okukkiriza ekitabo ky'Abamamoni okulokolebwa. Because the book of Mormon claims to be a divinely inspired record. Kubanga bo bagamba nti ekitabo ky'Abamamoni kyava mu ggulu. It professes to be revealed to the present generation for salvation of all who will receive it. Nekibikkulwa eri omulembe guno buli akikkiriza alokolebwe. And for the overthrow and damnation of all nations who reject it. Era ekitabo ekyo kirina obusobozi obusula amawanga buli abakigaana. They say, bagamba, the nature of the message in the book of Mormon is such that if true, Abamoni bagamba nti obubaka n'enkula y'obubaka obuli mu kitabo ky'Abamamoni senga butuufu, no one can possibly be saved and reject it. Teri muntu ayinza kulokolebwa n'abugaana. Be saved and receive it. Tewali ayinza kulokolebwa n'abukkiriza. Bayibuli yetugamba eti ebikolwa by'abatume 2:21. Olulituuka buli alisaba erinnya lya Mukama alirokoka. So si alikwata ekitabo ky'Abamamoni. Si buli alikwata ekitabo ky'Abamamoni. Bayibuli si bwe tugamba. Okulokoka kuli mu Mukama. Buli alikowola erinnya lya Mukama alirokoka. Bayibuli bwetyo bwe tugamba. Bw'oba oyagala okulokoka tulokoka tutya? Tetugenda gendayo Balooma 10:10 ne Balooma 10 kuva ku 9 fact. Awo wonna ayogera ku kulokoka. Era Bayibuli etugamba mulokokere emirembe gino egyakyama. Bakikola mikolo y'abatume bano Abamamoni bakajja mu 1820 muvubuka yabazuula ate bwo obulokozi bugenda buvudde olwo bufuutuuse mu Amerika. Kati olwo obulokole buba buvudde mu Amerika. Bayibuli etugamba mu kitabo kya Isaaya ky'abooluganda obulokozi buva mu Yerusaalemi, buva mu Yudaaya, tebusobola kubanga buva mu Amerika. Mu Amerika wayinza okuvaayo obuyambi naye tewasobola kuvaayo bulokozi. Tugenze ku 54. The Mormon religion teaches that there is no salvation outside the Mormon church. Abamamoni basomesa nti teri bulokozi wabweru w'ekkanisa y'Abamamoni. Ekyo nakyo kifu. Eyo point emite ku bwayo ekyo kifu. Tudduka ate Bayibuli n'etugamba etya? Bayibuli n'etugamba mu Yokaana 3:16. Yokaana 3:16. Tuyinza n'okusoma olwo olunnyini olulya.
kubanga katonda bwe yayagala ensi bw'ati n'okuwaayo n'awaayo omwana we eyazaalibwa omu yekka buli muntu yenna amukkiriza aleme okubula naye abeere n'obulamu obutaggwaawo. Amiina. Bwatyo katonda bwe yayagala ensi buli amukkiriza tetusobola abali mu bumamu muli mu kintu si kifunaye gwe mulambo kintu kiri awo tekitegerekeka. Joseph Smith yaleeta ebintu bino. Joseph Smith claimed that God the Father and Jesus Christ appeared to him in secret. Yusufu agamba, Joseph Smith agamba nti kitaffe ne Yesu bamukyalira mu kyama. Wulira bamukotinga bwe bati ebigambule. I retired to the woods. Yali ali eyo mu bibira. Yawumuddeko. I kneeled down and began to offer up the desires of my heart to God. Nafukamira wansi ne mpayo kuyana kw'omutima gwange eri Katonda. And I saw a pillar of light exactly over my head. Nendaba empagi ey'omuliro ng'eri waggulu w'omutwe gwange. When the light rested upon me, ekitangaala bwe kyali ku nze, I saw two personages nendaba abantu babiri standing above me in the air. Waggulu wange mu bbanga. One of them spoke to me unto me, omu ku bo n'ayogera nange, calling me by name, n'ampita linnya and said, n'aŋŋamba, pointing to the other, nga bw'asonga ku munne gwe yali naye, this is my beloved son. Kyo ne mwana wange, Hear him. muwulire. Yeah. Joseph Smith mwana wange. Naye babuulire obula okuba omuntu akazindaala mu mutwe. Wulira waduplicatingira ddala mbu Joseph Smith n'alaba mbu omu n'agamba munne ono ye mwana wange. Kaakati bwe baba bazze ebibuuzo ebiri awo byokka nga Yesu Katonda kale katugeze yagamba kati ate agamba munne nti ono ye mwana wange ate bagamba Smith ng'agamba Yesu awulire Smith. Mujooga mmwe abooluganda muyire fujjo. Kale bayibuli eyogera ki ku nsonga ezifaana bwe zityo? Bayibuli etugamba Matayo 24:23 paka ku 24. Mu biro ebyo omuntu abagambanga nti laba Kristo ali wano oba nti wano temukkirizanga. Kaakati amangu ago ate muwuguse mutya? Batulabudde. Yesu yaleka atugambye wajja kujjawo Yesu ab'obulimba. Mu Luyiira lwa 24 n'agamba atya? Kubanga walidde Abakristo ab'obulimba ne bannabbi ab'obulimba, otyo n'abo balikola obubonero obukulu n'ebyamagero n'okukyamya abakyamye n'abalonde obanga kiyinzika. Nti bagenda kukyamya n'abalonde obanga kiyinzika. Mu nnaku ezo bagenda kujja Abakristo abeefuulafula Bakristo nga babulimba. Kakati ssebo omusajja wuuyo awambye agala eddoboozi lyagamba this is my beloved son, nga bagamba nno Yesu mumuwulirenga. Akoppa eddoboozi eryayogerwa nga babatiza Mukama waffe Yesu Kristo. Naye bannaye omuntu gwe bayita Omumerika muntu mugezi nnyo. Mugezi nnyo. Baalaba Abawarabu bakikoze ne basakusiidinga nga kiyingiramu abantu. Nabo ne bakikola ng'eky'Abawarabu nakyo nga bakitaddeko abawala nga bakitaddeko mbuwooyoola abangi ennyo balabe nga bakifuula ize nga bakifuulafuula ize. Naye era kikuttekutte eyo kozi bali obukadde bumeka? 18 n'obasobamu wano balinga 50 naye babadde balyanga kookolo. Okay, fe bayibuli etulabulabulabuzi genda mu maaso 56 tugenda ku 56. Joseph Smith ekisookera ddala bw'aba agamba nti ati tumutunuliraga ye ng'omuntu. Joseph Smith was arrested, thrown in jail and charged with treason. Yusufu Smith bamukwata ne bamuteeka mu kkomera
ne bamuwaabira omusango gw'okulya mu nsi olukwe. Bannange basebe ne bannyabo, ono Smith gwe twogerako tetwogera ku Josefu bawaabikira Mariya muzzukulu w'Abakatoliki Church, twogera ku Joseph Smith eyatandika eddiini eno mu 1820, eddiini y'Abamamoni oba ab'ekkanisa egamba the Church of Jesus Christ for the Latter-day Saints ey'Abamamoni, the Mammon Church oba Mammonism. Omwoyo ogwo gwe twogerako eyaguleeta Joseph Smith omusimi w'ebikomo eyasanga kigundi kimalayika simanyi kyebayitaani Moroni, n'asanga Moroni n'amulagirira gye basima ebinakali, n'asima ekintu nga kiriko ebiwandiiko ebiri mu Lumisiri. Baamukwata ne bamusiba, ne bamala omusiba ne bamukyajinga omusango ogw'okulya mu nsi olukwe. After having declared martial law and ordered the destruction of printing press that exposed Joseph Smith's polygamy. Ekyo kyabaawo ekyokukwatibwa oluvannyuma lwa Joseph Smith okulangirira nti abo abamuteeka mu mawulire nga bagamba nti alina abakazi bangi battibwe. Joseph and Hiram Smith were arrested on charge of treason and committed to await examination. Joseph ne muganda we era gwe bayita Hiram bakwatibwa ne babeera nga baawabira omusango gw'okulya mu nsi yaabwe olukwe, era ne babeera nga baali balindiridde kubuuzibwa. Kaakati bano bagaayi baasalawo abaabakuba mu mawulire nga beexposinga entuumu y'abakazi be balina babalangirireko olutalo luli fiziko. Kaakati ekyo kye baakola eri mu Amerika kiba kulya mu nsi lukwe, okulagira okutta abantu. Eggwanga liba lifunye obuyeekero obw'ekika ekyenjawulo era ne kuba musango gwa treason. Naye ekyo Bayibuli etugamba Bebulaniya 13:17 egamba muwulirenga abo abafuga mubagonderenga, kubanga abo batunula olw'obulamu bwammwe nga baliwoza bwe baakola, balyoke bakolenga bwe batyo n'essanyu basina kusinda. Bw'obanga toleeserwa 17 tekyandibadde 7 kyekyo muwulirenga abo abafuga kuba bali bakola treason. N'awakana n'ekyawandiikibwa ekyamuwulirenga abo abafuga. Alright, duka nnyo speed. Yes, olugambye muwulirenga abo ababafuga. Ono bakungu bo bakyankalana olw'okubawandiikako, olw'okuba printing press yali emaze okuyingirawo ne bakola effujjo eyitoogerekeka. While he was in jail, bwe yali ng'ali mu kkomera, Joseph Smith shot 3 men in a gun battle, killing 2 of them before he was shot and killed. Joseph Smith yatta abantu 3 mu lutalo lw'emmundu nga tebannaba kumutta naye. Kaakati abawakanya ekyo baneemuwuliriza abantu ababakulembera. Naye babulire mulimu ebintu eby'effujjo, mulimu ebintu eby'effujjo ennyo. Omusajja omu yali Reverend. Omusajja ono yali Reverend wa Church of Uganda. N'atuuka ekiseera abasiraamu ne bamutabbira. Bwe bamutabbira n'ayingira obusiraamu. Bwe yayingira obusiraamu n'awandiika obutabo bungi nnyo ng'akatabo akagamba kidduwa z'omukkiriza z'alina okusaala. Akakatabo akalimu dduwa z'omukkiriza z'alina okusaala eyakawandiika bamuyita Jamiru Mukulu. Bw'amala okukawandiika n'awulira ekyoyo ekyamu kya Protestant nga kikyamuvuga n'afuuka wa ADF. N'alaba nga ebyenjiri bijja kaluba wabula ng'alina genda n'alwanirira eddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwe kuyingira ensiko. UPDF beeri mu kufuukuuza. Bamusibye mu kkomera naye lumu yafuna emmundu. Tetumanyi mu Amerika kiri common. Mu Amerika kiri common. Wane ekisosookolo ky'essasi kikusibye ng'okirina. Naye bali emmundu ziri common. Yagenda n'akwata emmundu n'atulisa abantu 2 n'abakuba amasasi n'abatta. Aba akyagenda mu maaso naye ne bamwabya.
kakati ekinnuma kyekino era abantu ne batalabuka kakati mukuyesinga aba wano ne bankwata n'emmundu ne mumbuuza mwenna kanso yemusumba bulijjo oyina emmundu kinjibisa lwalumu muddamu okugwa buli kintu kyonna buli alina amagezi kimutama byonna mugambirawo ti tulabuse naye atali wakulabuka akanagenda mugeyeena okalabira kakanyala lutwe kubanga omuntu bamukutte omuntu bamusibye ate tebakomyawo natta n'abantu babiri ne bamussa n'amasasi eyo ebatiini ebekyali tiini kyova olaba eddembe ly'okusinza lino lingi nnyo naye buli ddembe eringi si ddungi n'akatono kubanga kati enzikiriza ezimu eba erina kuweerebwa buweerebwa eyakibwetere neweerebwa eyagundi eri neweerebwa mulimu ebintu ebimu naye abantu tebalabuka bannaye abantu tebalabuka omuntu yenalina gwogoberera bwobaka ebintu byolabanga biraba byakuvuluga togoberera just live you just can follow naye omuntu natuuka n'okutta weranga ogamba bannange musajja oyo mukatonda yabasse mwoyo mutukuvu agudde ku Smith n'abatta gwebasinze eyo endowooza eyo eri munzikiriza bye tunatera okukwatako erowolereza mbu mukutta bwotta oba ofunamu bwotta omukafiri oba ofuna embeera nene nnyo endowooza eyo nfu teyetaaga. It is so diabolic, unreasonable, unphilosophical. It is for dead people. Tesana nakuulikika mu society yonna kozi nawe gayinza kwogera mpola naye bayibuli etugamba katusooke tusome phrases nkulu nnyo nga tukootibwa. Although most Mormons believe that Joseph Smith died as a lamb, abamamoni abasironga bo bakkiriza nti Joseph Smith yafanga mukama waffe yafanga ndiga like Jesus. He went out in a blazing gun fight, bwe yavaayo mukomera n'afuluma abweru wakati nga amasasi ganyooka, killing 2 men before he died. n'attako babiri nga tannafa. Lambs do not fight for their life with their 6 shooters blasting. Naye ate endiga tezirwanirira bulamu bwazo nga zikozesa amasasi. Mormon President John Taylor said of Joseph Smith, bibino John Taylor mukulembeze wa Mormon byayogera ku Joseph Smith, he however instantly arose nti amangu n'embiro yayimuka, and with a firm n'obuvumu, quick step n'obwangu, and a determined expression of countenance nga mumalirivu ddala, approached the door yatambula n'atuuka ku luggi, and pulling the 6 shooter, emundu ekyo n'akwata emmundu, kika kya mundu kye bayita 6 shooter, left by brother Wellock, eyali erekeddwawo owooluganda Weroko, from his pocket, yagijja mu nsawo ye, opened the door slightly, n'agulawo ko oluggi katono mu and muwogo, snapped the pistol 6 successive times. n'akuba amasasi 6. Only 3 of the barrels, wabula 3 gokka, however, were discharged. Only 3 of the barrels, however, were discharged. 3 gokka ye gasobola okukola omulimu kwago. I afterwards understood that 2 of the 3 were wounded, but abasobola okusomoka. 2 of the 3 were wounded by these discharges. Nti nno 3 bakosebwa, abakosebwa ne babasibula n'okubasiibula. So 2 of them, 2 ku bo, I am informed, died. bafa bwe batwala mu ddwaliro, batwalayo 3 naye Kati wulira president bwayogera ku oli omutandisi w'eddiini, mbu yatambula nasooka avaayo najja n'atuuka ku luggi n'akuba sitepu ez'obuvumu, mbu waliwo brother era nga naye mu Mormoni yajja n'amulekera mundu 6 shooter y'amasasi 6 pistol n'agimulekera, ono n'agiteeka mu nsawo. Bano batandika mbono ddiini, Mormoni mwetaaga kuyita kutya ku muzindaalo ki?
omuntu natundika okukola ebyajja etiri natta nakola ebyo nebyo na pulezidenti addako namuwaana nomuwaana mwene mugaya yafanga akaliga yafanga kristo yennyini bannange yafa muzira omuntu nakola ebyo Taylor bwato bwamwogerako President John Taylor ng'ayogera ku Joseph Smith omutandisi w'eddiini ono gwe tosomangako mu Kuva 2:13 nga bayibuli etugamba etteeka tetugendayo thou shalt not kill tottanga homicide kale eyinza okugamba ndagaano nkadde naye bwe tusomako mu Timoseewo ekisooka essuula esooka layini ne bwe tusomako ya 9 Timoseewo ekisooka layini ey'omwenda emu-9 agamba ng'amanye ekyo nti amateeka tegateekerwawo muntu mutuukirivu wabula abatali batuukirivu n'abajeemu abatatya Katonda n'abalina ebibi abatali batukuvu n'abavola Katonda soma abatta bakitaabwe ne bannyaabwe abasiba abantu be baterawo amateeka tegakwata ku batuukirivu kitegeeza amateeka gonna galina kufuga bamamoni omukulembeze bw'abanga yali mutemu temusobola kwewala temu era buli ddiini yonna abakulembeze bwayo yagitandika ekintu kyeyali kyebalina okufuuka mbulira gweyita naye nkubulira empisa ze basi kati mumbanirize mumaka gaabwe eno enjiri si ya fitina naye mulimu abantu bembasaba muleme kuddamu kubaaniriza ne bayibuli egaana okubalamusa temubalamusa wamba tugende ku kiddako. One of Joseph Smith's wives was 14 years old. Tutunuulira Smith kati yekka ng'omutandisi w'eddiini. Omu ku bakyala ba Smith yali alina 14 egy'obuto. Joseph Smith deceived Emma when he proposed to 14-year-old Helen. Nti Joseph yalimba Emma bwe yasalawo awase omuwala w'emyaka 14 gwe bayita Helen Mal. Helen Mal Kimbala. As a pro-wife. Ng'omukyala we enamba endala. Ow'ennyongeza. She agreed to marry Joseph because he told her that it will ensure your eternal salvation and exaltation, and that of your father's household and all your kindred. Mukazi watu yakkiriza olw'okubanga yalimbibwa nti ekyo kigenda muleetera obulokozi si ye yekka baganda be bannyina na buli muntu yenna ava mu lulyo olwo agenda kufuna obulokozi n'okuyimusibwa. She remarked, I willingly gave myself to purchase so glorious a reward. Omwana oyo bino bigambo bye yagamba nti n'olw'ensonga eyo nakkiriza n'empaayo obulamu bwange nsobole okufuna ekitiibwa ng'empeera. Era akafuuka bwe galimbalimba mwe ne mumala munfuna mu famire y'ewammwe bwe muba mumaze nze nkubuulira ensi ekyuka ekyalo kinnyininyini ekyewammwe tekisigala kyekimu eggwanga lyammwe linnyini lwetwakuba temanyi kyendi naye nkubuulira ofunye n'omukisa nzisoogera nabawala kati omuwala wabyebugalatini kaneesiimi kale nabadde ngenda kuyitira muliri ekkubo naye ngaakampitire wano naye abe nkusanze nange mpeereddwa mukisa ensi erimbalimba naye Katonda waffe abiraba byonna. So bayibuli yegamba etya Matayo 18:6. Matayo 18:6. Naye aliyesitaza kwabo abato bano abanzikiriza wakiri asibwe mu bulago olubengo olunene balyoke bamusuule mu buziba bw'ennyanja. Waliwo abantu abagenda okgenda mu Keyeena nga tebalokose abo bajja kutulika nga bafulootinge babe nga balengerako ko bye tunywa. Bajja bakubaako ekintu omuliro gukufuumuuleko mu bbanga olengereko eri mu kibuga olengereko abantu olengereko oddemukeyo mu nnyanja ey'omuliro ogambe nti nkubye eriiso ku maama w'abaana bali eri basanyuka yali mulokole.
naye waliwo ate abalala be bagenda okusibako olubengo babateeke mu nnyanja ey'omuliro nga bamusibyeko oguyinja guyite gumyuse muliro ate bakukutuuzizaako ate ne batuuziza wamyuse muliro woyo basizze omugongo kati kwate obulumi obuba bugenda kuba bwanjawulo kambabulire ebibonerezo bya keyeena byawukanamu eyesittasa abato oba n'owasa obuwala obuto gwe bagenda kusibako ekiyinja bakuteeke mu nnyanja yaka n'omuliro oleme kufuna na mukisa gufulootinga kyokka waliwo abalala be bagenda okusooka okukuba obusaale obw'obwoki obw'abamalayika nga bamaze okukungula ensi mukama agenda bawamu bagenda kusigala balina ekiwejjowejjo ekigamba tubadde tukyanyumirwa abeeko ekibinja ky'abawa abo abalinga abalimba ab'olulimi olukuusakuusa kubanga zabbuli bwegamba aliweebwa ki alyongerwako kinate oyo w'olulimi olw'obukuusakuusa wabula okukubibwa obusaale obw'obwogi obw'abazira n'okuteekebwa mu manda g'entaseesa entaseesa tetugamba beegayirizi naye amanda awataliyo aseesa naye ng'omuliro gwaka mbu bagenda kugira mugambe bamalayika batuweeyo kaawo nga tebannabatwala batuweemu tunyumirwe tageti naye tosobola mutebaliisa osobola ng'amaanyi bakwatiddewo nno osooka agira apima eriiso kayitewo kakube ku nnyindo agambe ekulemye nze ndeka bakuyuzeeyuze bakuyigirako tageti ebyo byonna birimu byawandiikibwa abo nabo kibonerezo kirala abeesittaza abato lubengo mu muliro mu manda g'entaseesa abalimba ab'olulimi olukuusakuusa abasalasala ebigambo abo nabo bagenda kukubibwa obusaale obw'obwogi obw'abazira boogera ku bamalayika abali babakongodde ensi kyokka ate era bayibuli egamba timulimu abalokole nga bo baalokokako ate ne bagwa nayagaa nti abamanya ekyokukola naye ne batakikola abo bagenda kusooka basabula kibo bakususa omutayimbwa muggulu teri nti tebajja kugamba nti noge ntubatuba omuti ogulio gwa bulamu bajja kusala omutayimbwa ng'ate tokwatayo n'amanyi agakwatayo togalina ogambe mukama onkutuddemu agaye sinna kutulamu ogenda kufuna ana buli lunaku bano ogenda kumalawo emyaka 5 ng'ofuna ana buli lunaku ebyo byonna ebibonerezo bya mukeyeena waliwo abagenda okusooka okukubibwa emingi waliwo abalala bayibuli beeyogerako nti envunyu yaabwe bagenda kuyitamu envunyu nga yo yatondebwa mukeyeena ekuyitamu nga jiribwa nga guliro bagikola special magoti eyita mu muliro eyo bayibuli egyogerako omumako nti bagenda kuteekebwa envunyu yaabwe omuliro ogutagenda kugyokeseza ekuyitemu naawe tebereza oziwulira zikutambula alo ovanga ku kifo omutali kirasi monita omutali prefect yenna omutali poliisi omutali LDU omutali nga muli omwo mwenna abalogo bonna bali omwo abefitira bonna bali omwo abatemu bonna bali omwo otuuke eri nga waliwo UPDF ng'olina bye wakuba amasasi katugeze ADF ne musisinkana bwenyi ajjako abaakuyiga so buli muntu yenna wandisaze amagezi munnange n'okkiriza katonda n'olokoka n'owayo obulamu bwo katonda n'akuyamba Joseph Smith ebintu ebyo byonna byeyayogera bibalaga bulaza obulamu bwe mumukebera bayibuli egamba muli bategeerera ku bibala byabwe Joseph Smith taught that people lived on the moon. Yusufu Smith yasomesa nti abantu babeeranga ku mwezi. Oliver B. Huntington wrote in a Mammon magazine. Oliver B. Huntington yawanika mu katabo k'Abamamoni as far back as 1837. Nagamba bati, I know that he, Joseph Smith, said the moon was inhabited by men and women. Agamba nti nno manyi nti nno Yusufu Smith
yagamba nti ku mwezi yaliyo abantu abakyala n'abasajja the same as this earth, ng'ensi bwe mugiraba, and that they lived to a greater age than we do. nti era bo bawangaala nti era bo kumpi myaka 100 gye baawangaalanga. Kakati sitole zino ze muwulira nga banyumya obusajja obwafudde ku mwezi, ebyo ne byonna ze sitole z'abamamoni nabagaye buli katiini konna kalina obwamagerogero obupangirire buli katiini oli yabadde asina nalaba malayika nga babuuka, omulala yabadde atuna mubanga nalaba sapule ng'eyaka omuliro nga kugiteko ne yesu ne bikira mariya owe fatuma, omulala yabadde n'abadiventi ssebo nabo bayina ebyabwe mbwe ebyamagero bye balina. Kakati osanga buli tiini ewa obujulizi ebintu byalaba. Kakati ono yalaba ku mwezi astronaut beesibasiba nnyo ku by'omwezi. Ellen G. White yayogerako ku by'omwezi ti emyezi mingi nnyo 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 alina gwe yalabako Enoka nga kiri awo. Yabiwulira omusajja eyali astronaut abinyumya. Hallucinations bwe zattuka, obulwadde bwe bwamutukira n'abiraba. Agambye nti omusajja balina emyaka emeka bali ku mwezi lwe yalaba 1000 nga bali mu myaka nga 1000 eri teri kufa. Kakati na Amerika ne batandika n'okufubanga okwagala okusigayo, naye basitronauti si bonna bagenze ku mwezi tebasangangayo bantu, tebasangangayo bantu. Era n'agamba the inhabitants of the moon are more of a uniform size than the inhabitants of the earth. Agamba nti era abo ababeera ku mwezi bo balina benkanankana mu size, obuwanvu bwabwe oba obunene benkanankana, being about 6 feet in height. N'okupima yabapima. Ebipimo byabwe benkanankana nga fuuti They 6. dress very much like the Quaker style. Bambala nga abo bakwekazi. Bukatoketobo busogovu bwekuntipa buli awo waliwo omuyimbi ayambala bwatyo oba be bakweka baani mu Luganda, engeri gye tabalina mu Baganda eyo. Banalwewuuba sibe kwinga. Okay, Analwewuuba. And are quite general in style. Balina enkola y'emu. Yemu bafaanaganya bye bakola. All the one fashion of dress. Era ebintu byabwe bye bambala bifaanaganira ddala. They need to be very old, Bawangaala coming generally near 1000 years. kumpi emyaka 1000. This is the description of them as given by Joseph the seer. Bw'atyo omulabi Josefu we yasobola obbatunnyonnyola. And he could see Oli yali alaba. whatever he asked the Father in the name of Jesus to see. Oli omusajja Joseph Smith bwe yali alaba buli kyeyasabanga taata mu linnya lya Yesu ng'akimulaga. Nga Joseph Smith bw'abeerawo n'agamba taata njagala laba ku mwezi. Katonda n'amulaga ebiri ku mwezi. Taata badde njagala laba ku njuba. Taata n'alaga njuba. Oyagala njuba. Katonda n'abikula. Joseph Smith n'alaba enjuba. Njalaba kugeyeera. Buli kyeyagala. Naye mwe basajja bange. Abasajja n'olaba abasajja abagezi. Ye ate kye kibafuula abagezi. Ngamba abandi badde abagezi. Naawe n'obeera mu mamoni. Mumanyi n'oluzungu. Mulinnye n'ennyonyi ne mugenda okusoma. Naawe n'obeera mu mamoni. So are Mammonists still defending this outrageous belief? Abamoni bakyawagira kino ekintu eky'obwewufu. In 1995, Mu 1995 Mammon author Stephen W. Gibson omuwandiisi w'Abamoni gwe bayita Stephen W. Gibson wrote that Joseph Smith's belief could not be discounted simply because a handful of astronauts didn't see any inhabitants in the area, in the tiny area of the viewed. In the tiny area they viewed. yawandiika n'agamba nti olw'okubanga bano bakalimunyenye oba bagenda ku mwezi bagenda ne batasangayo bantu tekisobola kujjawo Joseph Smith kye yagamba. When they landed on the moon decades ago, bwe bagenda eyo bakalimunyenye bwe bagenda ku mwezi he insisted that agamba man has no scientific or revealed knowledge of whatever or not there are inhabitants on Earth's moon.
agamba nti abo bannasayansi tebalinako n'ekintu ekimu, tebalina namagezi gavumbula oba eri abantu bateri awo nawonna bakyakiremeddeko. Naye olaba obukakanyavu bw'omutima, amazima mbabuulire twala okukalwakisa. Naye nga bakakanyadde booti ne bwe bakulaga A to Z tolina kyosobola kutereeza. Ne bagati tusanze eyo okujjako ebyaziyazi ebiyinjayinja. Ono yeemu yeeyabirabira wano. Kaakati bannange njagala kubabuulira obulwadde bwennyininyini, obulwadde obwali ku musajja ono, omuzimu ogwamulimu gwe muzimu ogwayambala omuwala oli Ellen G. White. Bonna bonna nga balina lusinesolisiza ezimu, nga balina ebintuntu bye balabaalaba. Dayimooni eyo ejja etambula butambuzi bweti, ejja etambula butambuzi. Agambye nti bo bakyakikiririzaamu, naye bayibuli egamba etya? Bayibuli bayibawe tegamba nti yatonda abantu ku mwezi. Bwe yayagala ensi n'okuwaayo n'awaayo omwana we, mpozi nga naye mpozi nga bwe bagaa nti alina obwana bungi, ng'akamu yakagaba eri akalala ffe tufuna kalala. Ensi ya Mukama n'okujjula kwayo. Ebyaka mu bbanga bitonda ku lubereberye mu Lugiriro lwa 14. Awo yandikyogeredde lubereberye mu 14 n'agamba nti bannange n'amala okukola omuntu n'adduka n'atondayo n'abantu eri ku mwezi. Ekyo tekiriiyo. Joseph Smith said God told him all creeds were an abomination. Joseph Smith agamba nti Katonda yamugamba nti byonna ebyali bisomebwa ebyeddiini mu kiseera ekyo byali bya muzizo. Tuli mu kutunuulira Joseph Smith ng'omuntu mu muggwennya lwe, otegeera omuntu gw'ogoberera n'ebintu bye byakkiriza. Mmwe mwenna abali mu Amerika mbakubira omulanga, mukeberanga nnyo omuntu gw'ogoberera. Bw'ogoberera omuzibe w'amaaso mugwa mu kinnya kyekimu. Kale olw'okuba nga obudde buweddeyo, tujja kutandikira ku ebyo secret number 60 nga twogera ku muntu omu wano Joseph Smith. Tulina omutunuulira ng'omuntu. Bonna buli mutandisi wa ddiini tujja kitunuulira ng'omutandisi. Era naffe kennyini abalokole bayibuli etugamba kitutunuulire Yesu omutandisi era omukomezi w'okukkiriza kwaffe. Lwaki atugamba okutunuulira? Era naye yennyini agamba kutunuulire nze mulokoke mmwe mwenna enkomerero z'ensi. Balina abantu okutunuulira. So saagala muntu agamba nze kale nafuuka mu Mamoni siba Joseph Smith. Naye oba amazima tosobola ng'omukulembeze yakizuula abadde mufu n'otereeza ekintu tosobola. Emusingi bwe gukyama ennyumba toyinza kitereeza. Ne mukola zikizaga afaanana atya? Oyo mukulu Joseph Smith. So baganda bange mwenna abawulidde ebigambo bino osobola okwekuba mu kifuba. Sigamba nguunu naye niweddamu bwezi n'ogamba naye bino byonna ebintu bino waliwo okubuusabuusa n'ogamba bwoti nti wabula simanyi oba mazima oba si mazima. Bino omuntu yenna agaana okuva mu Mamoni aba tagamba nti bamubuzaabuzizza, naye yennyini abiwulira ebintu bino nti bifu, naye ate ayagala kulya ssente. Kyenva nkugamba osobola okuwaayo obulamu n'odduuka ku mulundi guno ne weddamu ng'omwana eyazaawa n'okuba mu sensi n'ogamba nti ebintu bino tebisoboka. Twalimbibwa buli kintu kyonna, buli muntu yenna omweru n'alimba. Mulabuke era bw'oba oyagala okulokoka osobola okuddamu wamu nange ebigambo bino. Gamba nti ayi Yesu, olwaleero bulidde ekigambo kyo nenzikiriza n'omutima gwange okuweebwa obutuukirivu, era njatula n'akamwa kange ndokose. Sangula amannya gange mu kitabo ky'okufa ogawandiike mu kitabo ky'obulamu. Onyweze. Weebale Yesu. Mukama nkwegayiridde bwegayirizi ku lw'abantu abo abakyali wadde batonoko mu ggwanga lino eryaffe erya Uganda n'abangi abali mu Amerika. Mukama
nkwegayiridde omusumba omulungi wagamba nti abasajja basabenga nga bawanise emikono gigino giwandise mukama nkwegayiridde kyalira amayumba g'abamamoni wabeerewo ekiyita nga kyantiisa nnyo ekigenda okubaleetera ebibuuzo mu mitima nkwegayiridde oba baloote omukulembeze waabwe nga kirooto bulooto ng'alidde omu ku omu nga badde bakuŋŋadde mu kkanisa n'abalya oba n'abasiika oba n'abasalaasala emisale mu bifo ebizibu ennyo n'abasiigamu ekamulali baleewo ekirooto ekikanga ekyenjawulo nkwegayiridde kulwakubayamba obakwatirwa ekisa kubanga bayibuli egambye olikwatirwa ekisa oyo kukwatiddwa ekisa nkwegayiridde bawalule bagulirewo oluki nga bw'otasosola mu bantu nabano bayambe abamu bayinza okuba nga ddala banoonya ggwe kyenva nkwegayirira akebera emitima otunulira emitima egyo gikyeyo nkwegayiridde naddala abakazi baabasajja babirimu lw'amagezi nga banoonya kyakulya nkwegayiridde balagedde osobola okubawa ekyokulya awatali lukujjukujju babakyala babalimba kyenva nkwegayirira mukama baloose bayogerako nabo batumira ababaka bagwa ku mesegi zino ng'olulimi baluwulira nkwegayiridde byonna taata tubisabye okuyita mu linnya era yesu kristo mukama waffe amen. So oba owulidde ebigambo ebyo ojja okuba ku ssimu eyo gye bakuteereddeko ku sikuriini abantu balabira ku lutimbe ojja kuba ogikubako. Mukama abatuweera omukisa. Share that message mbabuulira bijja kubayamba owaakiri abaana babwe babeere immunized nga bamanyi buli kadiini akafu. Bino bye bintu ebisaana buli muzadde afune wabitereka ofune terabyte obiteekeko owandiikeko mwewale abajja n'abazzukulu mwewale ddiini zino oziwandiikeko okwo abaana banawulirangako buli omu adduke nga buli akyema mubuuza muli baki tibamamoni titubeegayiridde mufeewo nga tetunayita poliisi abo temubaganyanga kwogera kigambo n'ekimu okugjako bwasaba ekikopo ky'amazzi oyinza okimuwa n'anywa ng'atazibirizza bwamala n'agenda ewaabwe tomuganya wadde okusiibula n'okweyanza agende bw'aba wajjako first witness ye n'ekikopo ky'amazzi temukimuwa tebakyama. Omuseveni fide abo abantu abo osobola okutambula nabo naye ng'omwegendereza era ng'ogenda omulangira nti nkwekengera essaawa yonna okola ekizibu. So ezo ze ddiini esatu kakati mwe abalala besiraba kwogerako mugiramudde emabega wange mumpakire tube nga tunywa ensasi n'essatu nga tuziraga nti ensigo nnyo. Kyenteeka wali mu kisero mwe abasigadde nga muddeeni kyenteeka wali mu kisero nga muddeeni ebwekyo bwe tugenda okukola ekintu kino mu magezi mu ngeri ey'amaanyi. So mukikole. Mukama abatuweere nnyo omukisa. God bless you so much.